Obweggasi yemu ku nsonga semasonga ettaano Ssaabasajja Kabaka zazza kubiriza abantu mu Buganda nga muno muzingiramu abantu okufissa ensimbi ne bazitereka wamu olw'okusobola okwekulakulanya era enkola eno yaviirako Ssaabasajja okusiima n'atandika ekitongole ky'obweggasi ekya Pyawosa. Olwaleero omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Owekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule asisinkanye abaana abato mu muluka gwa Makerere 3 mu ggombolola y'e Kawempe bw'abadde atongoza ssaako yaabwe mu kitundu kino mwe bagenda okuterekanga okuva ku nusu bibiri. Makulira yantegeezezza nti tulina abaana bangi n'olwekyo nazze si lwa kulaba bakulu naye olw'okulaba abaana abaweranga mmwe ng'ate musoma ng'ate mutandise okukola ebintu ebigasa. Mu kwogera ko n'abaana bano Owekitiibwa Mugumbule abakubiriza okutennyo Katonda mu buli kye bakola kubanga okutya Katonda amagezi mwe gasookera. Era engeri gye muli nti mutudde mu kizimbe kino kya kkanisa muteekengayo omwoyo okumanya Katonda kubanga Katonda ye yakutonda era tumanye nti abeera mu buli kifo kyonna we tubeera. Ayongeddeko kitufu abaana okutandikira ku myaka emito okufissa ensimbi era ne bazitereka nga kino kyakuyamba eggwanga okutereka ensimbi okufuuka ekitundu ku bantu. Ku kasente k'ofunyeyo n'okufissa ne bwe kibeera kikumi bw'otandikira ku myaka gino gy'oliko ogenda okulaakulana nga w'otuukira ng'okuze ng'osobola okufuna essente ezisobola okukola ekikulu eky'amaanyi. Bano abasuubizza okubayunga ku kitongole ky'Obwakabaka kipowesa okulaba nga bongera okubabangula ku Kutereka. Ndowoozezza nti mu kiseera ekinadde eky'omumaaso nja kutuukirira bannaku abakupowesa basobole okujja mu bantu bano babalabe kubanga omwoyo gye guli era bakyakulaakulana. Abantu ab'enjawulo abali mu nteekateeka eno ssaako n'abakulembeze mu kitundu kino baliko bye basabye gavumenti ebakwasizeeko okusobola okutumbula ebyenfuna ng'abantu ssaako n'ekitundu kyabwe. Ebisinga gavumenti byeteekawo ebimu ebisinga biyita bbali ne babitugamba ate ne bitafula kati nga Parish Modo baateekawo Parish Modo okujja otuyamba Parish Modo teyina beeyambi. Okwebaza bantu baffe bano ab'Omakerere TV olw'ebibiina bino eby'obweggasi kubanga ebibiina bino eby'obweggasi biyambako omwana okuva wansi nga ddya akimanyi nti nno okutereka kirungi naye ate era nyongera okuvumirira gavumenti kubanga ffeeno ewaffe Makerere 3 tetufunanga ku ssente za myoga. Oba kino ekibiina bwe kiti tekisobola okuwola abakyala nga ssente oba ebyokukola ng'ebyo n'osobola okukola kyokwongerako mu kapito n'osobola okusevinga. Omutandisi w'ekibiina kino kinnakasero 2 Parish Multi-Purpose Society Limited Ronald Kiwanuka agamba nti ekibiina kino kitaba abantu abakola emirimu egya wansi nga basala okwekwata ku mukono okusobola okwekulaakulanya. Ffe twekolamu omulimu okutandika ekibiina ekitereka ssente n'ekigendererwa ky'okwekulaakulanya ng'abavubuka ate nga n'eggwanga okutwaliza abamu. Ono ayongerako nti bagasseemu abaana abato baleme kusanga buzibu bo bwe baayitamu era ono agamba nti buli mwana wakuteeka nusu bibiri buli lunaku. Kwe kuteekateeka abaana ba Uganda baleme okuyita mu bulumi ngafa mbwe tuyiseemu. Omuntu yandifunye boda boda nga alina emyaka 18 oba 2 atuko jjugula nga ali myaka 5. Richard Mwanje, BBS Refina.